Abatuuze ku kyalo kya Sebi mu muluka Gwerugeye Kachiri Town Council bawanjagidde gavumenti wamu n'ebitongole by'ebyokwerinda okubayamba ku bubbi obukudde ejjembe mu kitundu kino nga woolabira bino basula n'ensolo zaabwe ekintu ekitadde obulamu bwabwe mu matigga. Bano okulaajana bwe bati kiddiridde ababbi okuzingako ekyalo mu kiro olwo nno ne babba ensolo zaabwe ng'ente ezisoba 20 ze zaakabbibwa ne bazisalira mu ttale ate endala ne bazitwala mu lufula y'ababbi abatuuze gye bazudde ku kyalo Kaboga mu bitundu by'e Kasengejje. Tuwulira obulumi bw'amaanyi tetulina kyakukola naye ng'ababbi bo batuyigganyiza okumala ebbanga ddene tetumanyi kyakukolera ddala bannange mutuyambe. Ndasooka okubbibwa banziba embuzi zange 6 naye nze nabbibwa embizi yange kiseera kiyiseeko oli yajja n'ayingira mu kiyumba n'agisala n'agiteeka mu kakutiya n'agitwala. Abatuuze nga bakulembeddwamu ssentebe w'ekyalo kino Nakawuka Agnes bakedde kuyisa kizindaalo okwetooloola ekyalo kyonna okukunga bannaabwe okulaba kye bazzaako nga bakutte ebifaananyi ebiriko ennyama gye baasuuzizza ababbi. Ente ennaku z'omwezi nga 6 omwezi ogwa January ne bazinona wano mwalimu n'embuzi 9 ne tukwatako omusajja omu bwe twamukwata ne tumutwala ku poliisi. Twamutwala ku poliisi ekisambi abapoliisi baakituddize kye twamusuuza naye n'ebyenda ne tubijjawo ne tubirya. Kati omusajja ne bamutwala mu kkooti naye kyanneewuunyisa nga tewannayita na mwezi ng'ali bwe. Tebalina kye batabba ababbi baakuno okumanya bali babba bamenya omudaala ne butta ali mu fulampe nigosikisa ebyo kwa ne bamukenenulamu. Kubanga kaakati abantu batuuka ne benyiwa abadde n'embuzi y'embagi bw'okyali n'embuzi 8 bw'ogenda yakugamba nze sijja kukuuma abakyalina ng'ate ebyange byonna baabimalawo. Abamu ku bakwate tusanze batwaliddwa ku poliisi era batulaze ebifaananyi byabwe kyokka wabaddewo omuvubuka gwe balumiriza okukolagana wamu nabo yadde ng'abadde yeegaana. Teri kuno naye era omukyala kyayogera kituufu. Tutudde wano n'abantu be basongako nti be babbi abatubba weebali naye tewali wasobola kugamba nti gundi bannange kubanga batya mwana wa gundi banagamba batya kati bwe naayogera nga bannumba ekiro nga batema omwami oyo atudde mu suuti eya bbulu baamutema. Embwa okujja ewaka embwa yajja ewa maama si wange embwa yajja ewa maama embwa okujja ewa maama saaliwo era embwa we yajja nze naye siriiwo ewaka nali ndi ku dduuka era bankima ku dduuka kati simanyi waliyo embwa eyogera erinnya nange simanyi naye nze ntegeeza abatuuze nze sirina buzibu ku kitundu era nange mbiwulira nange kinnuma okuba nga babba ku kitundu kye tubeerako naye nze mbadde nsaba kino ekitundu nga kyo kyetaagako security. Lovinsa Nakibuule ategeezezza nti oluvannyuma lw'okubbibwa yalondoola ababbi bano okutuuka ku poliisi e Wakiso era bwe batyo ne bakwatibwa. Kati neewuube Wakiso emirundi ng'esatu kati tuusa lwe baabeeyimirira abantu baabwe. Kati nze mulamuzi namugamba nze gwe bakwatte n'ekizibiti kyange ndi wa Kachiri nsaba abasibe abo bwe baba babeeyimiridde mbatwale. Okuva lwe baabeeyimirira tebadda mu kkooti ate awo omulamuzi ne bamukyusa oyo mbw ate n'aleka ng'ate ebintu tebiteeredde bulungi mu fayiro kati ne wajja omulamuzi omulala juzi. Abatuuze bano balaze okutya nti bandisibwa olw'ensimbi za gavumenti ezaabaweebwa okwekulaakulanya eza Parish Development Model kubanga olwazibawa ne bagulamu ebisolo naye kati byonna bibbiddwa era basaba kuyambibwa. Tukoye obubbi kaakati gwe tulikwatako yalimanya tulemedde poliisi tetuyamba bikozi bite bonna wabula babuulire nti waliwo ekikola badduka mangu okujja ku bintu bitali mu magezi naye abantu kati ssente za PDM omuntu bamuwadde akakadde muze yagenda tusiira bwereere. Nyine embizi yange neiba nga bamubbi embizi 3 esa sasa ngenda okuzza magenda kwenda kusula na embizi bonyenda kina kyakola. Byakayanja Amon, Salt TV, Omunyo.